Oyo donas ya namu maze. Abana ne bagamba mubakulinde ku kisaawe. Ate ku kisaawe, ku kisaawe ne ku kisaawe agenda kutonya, agenda kuyita eno bamuleta wano mu office yange. Omwana mwaba muzza. Ayeyeyeyeyeye. Ebyo tetubyogera nnyo kubanga wano tewatagenda kukolerawo magoba, talina kyayinza kukolerawo. Ne donas ya badde avudde ku mulamwa. Mugenda kunyiga ne twamuzizza. Enaku ye yajerabira. Yeye yito omugagga. Tugenda okulaba omugagga dana kavera kabulaka. Ate babibukanyiza kubitwa. Ate nga mulimu ekise munju. Bamulaze kiri mu receipt amannya genga akiina. Bakula bikule wayi bobona andi amu mpentebe. Muwarabu najja n'entebe ku motoka. Oyo najja keye. Gundi bobona andi amu mpe kitanda. Oyo najja n'ekitanda ku motoka. Ate Babu gende, mnyumba tulage mwe chiri mumanya gonga we chiri. Umusirikalu mchana agamba, get your two guest strings. Nabu jaku wayo vomonda. Nabu mutera mukavera kabla. Ere, agenda kuda nomu gugugwe mpale muka. Oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubatenga otulaba, weba nyeba lidera nkubizo subscribing, sharing, commenting, sakuno kuminso mkutu kwa Uganda Byogere, tuga mbatina ya mboli mbele kwa nalisigwa tira kunsa kubo mboli ya nsonga, sakuno kuwe mboze saliza mboli jo. Nzeka kalamu the answer, atha aliku kamera, tuliku ofisi ya Kawedemu Kayanja mtu undwe, wetu sinzi lukubate ya tutanyi nsonga zenja ulo, kwa ya gano kubatengo genda, mumawanga gabarabo gendo chapa, kuyamba kwa kubatenga akulungamiza company, uwe inzo kubatenge kutasa mwombera buwetio. So norwe nsongeyo, enamba zero kuita ita saidi zao mpola mpola, sina chindi wango gude kuyango, solo kunku bile namba so kubatenga kusharinge namba, josu lukubatengo ofini ya Kawedemu Kayanja, sebo jiriwe jitambula. So tuliku interview za bakirina, kujino kontraktize miezo mukaga, ekata. Bagenda kuba bakolanga banaiti kirina azi abagenda okulongo sebisa we events zuwe de mulondo buchupa mulondo bukebe contract za miezi mukaga mbajukiza anti contract season zitekebwa mu sente kata government yenyini contract season za werere weno kubango osobola okubango oyogera oluzungu oyina passport yo okujjo kuba anti wenyigira mirimu gino nyako ku namba za ngezo okubireko ku 0757986069 ujja kubontuka ko butereva okole interview ojito ogende bwero okole. Okay. Biva organic natural earth product bana bakamba ko kuzigula mu biliskali pressure houses basangiwa ku access building bagado a road Dr. Sanje wasinzira kwatenga kujanja bindwa dezigeza ko kwate atestambula bulungi usoro kwate ngumbira ko kunambira waswa screen yao naso kwate abikugatira mpola mpola nkujukiza ko kukanyanya pawn shop store kanyanya pawn shop store e number za wete zinaba kudda ko bulungi na chanka twachankana namu ko ne machines za fe ebimu ne biyika naye wayagala engoye, ayagala engato, ayagala electronics, ayagala piano, ayagala ebintu byonna byonna ebiva mu USA. Osolo ku guitar, osolo kubatenga either WhatsAppinga ku namba yange. Oba n'ogende Kanyanya nga ku police post awo, kuna Muscle Road osunzira kubatenga osanga bakanyanya pawn shop store. Winabe zekero ja kubatenga ujiraba, nenge ekikulu mu byonna bitutambula nabo tubalina bakanyanya pawn shop store. Ebintu ebisinzira kuva USA. Kujukizaako ku Club 7X webusika, wobango yagala kubatenga digida ochakala onyumirwa. Ye club yokaje nsero kubatenga kuzigira jeso kubatenga we digidiranga teri mu kibuga Kampala wabulange elimu yesudeke kibuga Kampala. Nade ino omuntu gwenjogerako naye abamita zaina ali mu UK nanga anti club eyo byonna ebiri mu club byasoka UK. Je baso kokwate ababikole London ne babileta mugwanga ya Uganda laba otuka leo labanga luwe chenja ule chiri mu kibuga busika usuru kwate ngo genda yoko serugano usuru kwate ngo digi dampola mpola kujukizaako ku abantu be South Africa ngena kuzo mwezi 15 mwezi ogwe 10 Lydia Jasmine confirmed ya jamu chifo cha mwa bachita copan mix ronjo kuingira randi 3 randi 15 VIP table SN Powers Cash Madam sakune DJ class mu bategese oyitanga yo seruganda kan kujukizaako ku Sheikh Amri Kakomo alomba dua sangwa sadizana na kabulengwa ebizuwibanga bye temuko usuru kwatengo mutukiri yako mu buntu kunambe bera ku screen nasuru kwatenga kugatira obulamu mpola mpola
Sebo mkama wangu. Lero nga tuke natandika, nyagala soke mkubile koko kumalobo zigano kubanga baga mpire za chiro. Nenga antwe, nawa antuse. Naga kuwa nao suru kuwa tengo gauli la pola mpola. Mpulire, eluwa mama. Aline mwalawe. Kakala mugamba Kalvin aline mwalawe doni asia. Sawa yo na mulinde kuchisawa entebe. Bamu kutembo e chiro saa munana gwa chiro. Nevi nkumu bama zo kubimu jako lwale la saa kuminabili chitundu. Ndo zezo kumacha. Kati ya wabamu etaga mumulinde mufulu swing. Mwana Adda avume ekifuna ekiramu ya Rabbi. Nalangira abantu sente. Nalangira abantu obunaku. Kati kagende Uganda na yasuleko miyala jiyalangira mama wa Brisha. Bamu kute chiro jo oba kuhidi eche nyonye ntevi bali na pate jibaliko ne pate yokusinga iliko ba yaliko ba era yaliko ba toloka kubanga faba abali mu contract teosobola kufuluma mu nyumba ya mukama mbo ogenda okole chimbo ogenda oko ogende mu pate baatha kaima ba malaya malaya bwe batyo mwenyini ati abaita ba malaya bibako abana banji abali wabweru kati wabatuka andi abavuma ogwa malaya nabalangira akavuyo ne kabere ne baluwa ne bagala okulwa ne bagala omukuba kati nadde eno nakola live natandika okubalangira ate baba amalaya babagula abantu abo basirikale bebagula abo abaana ne babalangira bamulangira yabalangira luyakola oli gwe bayita biba njia kusialingira video ye naagira ki nakola live nagamba Donias yenekitanda kyobadde webakako ninze nakikuwa basime baali bakitunda omutwalo miliyoni yomu kitundu nenkigula nga abalabu abakoye ebintu nengamba muganda yange kikime nokikima abibu yalabika musoga kubanga yabyogedde ngebimu mu lusoga ati naye gwe n'owanga omuntu ekintu n'omulangira n'otuvuma obwamalaya n'otuvuma obwaki tulina sente naye ffe tusirika busirizi tetusobola kuddaawo okweragalaga mu bantu abiba jo olunaku luna lona yabadde akolera Donias yaki live eza kumuvuma ekiro nga bamukwata kati okumukwata nze nga nze ndowooza nti abiba be baawendudde n'abaamukutte kuba yagambye location y'omanyi weeri mmaze okugifuna ojja kudda ekya ddondo bamukutte omunaana ogw'ekiro bagenze ne bamenya olugimbu ne babayoola n'abaana be baabadde alina baawe mbu ekyamuwonyeza ndaga muntu yesimanyi yali baddeko ba kakyamu ki ne bamuleka naye owekitiibwa nakyala mugaga Kalvin amulinde ku kisaawe ky'ennyonyi entebe nga balipoota bampeereza so omusi babiri nange nengenda ffe tukola ebyaffe confidential toyinza kuva eri gamba nti omuntu gwe mbadde mpaniridde kati muzza wano oyo Donas yanamumaze abaana ne bagamba mubakulinde ku kisaawe ate ku kisaawe ne ku kisaawe agenda kutonya agenda kuyita eno bamuleta wano mu ofiisi yange na bagambye tayita mwekiziti nkubuulira basi yano yali afuuse kyali wange mu bizibu ebyasooka abasinga mumpita wa muzannyo naye mu bantu bonna wano Donas yababadde respecting mbadde nambe imu nga amanya amaanyi bwe gali gwali omulabyeko nga nzivoola nga nvuma nze amanyi nti nze alina ekisumuluzo ekikutwala ebwerwe oba ekikomyawo wano mu Uganda omwana mwaba muzza ayeyeyeyeyeye ebyo tetubyogera nnyo kubanga wano tewatagenda kukolerawo magoba talina kyayinza kukolerawo ne Donas yabadde avudde ku mulamwa mugenda kunyiiga naye twamuzizza gulaba abadde akyali productive wagenda kukola otoloseza abaana obanyize mbwamalaya ovumye buli omu size kwalite zetwagala ebweru
Ne ku social media ndi waliwo abantu ababukira buli bye batamanyi oli naawagira n'ebintu nga takumanyi ye naawagira buwagize ebintu byatakola ki byatategeera wano teri atalina bafaani nawe ne gwola abantu mubi era wabawo akovuma kololwe okitegeera bulungi ate waliwo abakuwalana nga balina okuwagira ekibi kiri okitegeera Donasi abadde takyakola makulu weru era essimu olwagiseemu naga musajja ono gwaba mwala ono gwaba damu woleleza bano bakadamiga put that one on etokota. Kubirani olu. Bakuba. Nsonda zange zikole mirimu nze. Wache ali kubera nti Donasi ya sawa zinu waliwe chinzo kubera wa abere. At least asavingeko mukomera katona asigaleyo. Fenaba andi gambie nti oyo monaku mumulekea no nye kalia. Katitu muole rezenga tusinzira kuchi. Ejisoka. Enaku ye ya jera bila. Yeye ito mugaga. Tuge ndo kulabo mugaga. Danaka vera kabulaka. Adi vabibu kanyiza kubitu wa. Atenga muli mwe cheche mwonju. Bamulaze chiri muli siti ya manya genga wachina. Bakula bikule. Wai bobo nandi ya mpe ntebe. Mwarabu na jane ntebe kumotoka. Oyona jake iye. Gundi bobo nandi ya mpe chitanda. Oyona jane chitanda kumotoka. Adi. Bamu gende, mnyumba tulage mwe chiri mumanya gonga we chiri. Umusirikalu mchana agamba, get your two gay strings. Nabu jaku wayo womonda. Nabu mutera mukavera kabla. Era, agenda kuda nomu gugugwe mpale muka. Batu wangamba, mumujipocho musakanya nomu wagaba na unu basira. Ani muba, oba wale nizi, babela oba tia. Ne passport ya. Mwini doni asi ya uwa wa getting the wrong. Ati kankubuli lechino. Mwini mwa abantu abagenze kucheyo ni nakuya mwene mwjira bida. Uja kuda na kavera kabla kawanoga donasi. Ate kabemu passport yo baby kuogira kona yobu wale buo monda. Ogeze kuche yonu dananda weya. Enu polise ni voti. Banange mukole byo nabye mukola na ye muve ku bantu. Abantu bakolima abantu bayine bisirani. Feba ani abakiriza muntu okwekulakula. Na batuka ne tutende wali bantu gambo yo badadde. Tuna nchwe mwana genze keche kuli mwaya vumani. Kwa sasa nenda baka ambinga baka mba. Baku te wigi, simeo wigi, iba jio cheza. Hati katila bayo. Kupati. Bage na mupate za abweze za aba malaya. Kwa ya kamperizira. Bona baba demimiri mjejimu. Na inga avuma ba ne. Ushigira buru unji. Kwa gamba tatunda ba malaya. Ayayayaya. Dabayo, abana banji bali buwelu. Abana banji bajemu biyumba. Nibatafuna mirimu, nibafuka ba malaya. Nye yangamba tachikolanga. Ata ina kampani za mirimu bweru baba datoro saba daba tekawa. Banji batoro sezanga baba demu mkumukorelela. Ugenda mchiyumbo okore, nokorezizo nokoreziza. Musala ni mugu gabana wakati nenga atude wali wakama mchiyumba. So, bana Uganda banji baba mbade kobusungu. Ya kuata passport sizabu. Yabana ngatiba inana bibogera kubesa anze mupati ngari ya wawubabi wigi. Mwana ya musabudoru yi wigi negwa mairo kanana. Nengamba buwababu ate buwatu usesimu yaba deji. Nengamba saa munano ye mumonone. Gwari ya mabega wakukwati wakukwati. Wakukwati wakukwati donasi ya nukudizibwa wanu. Atenu wachenye miriza. Atenu wachineda. Mubademu agalafire kumawanga. Habade tachakola makuru. Bionabi habadako libadivi basanyusa. Katinomu lali ya alie yunga wagenda kola. Ovo labantu. Oja kuda wano jakuza bigere. Ata njakuza kumontu we bigere. Kayimo jakutambu ze bigere. Okuve Saudi paka Uganda. Ejiseza okuzesa. Yomwano no kungamba. Mbuba malaya ve Saudi mbunaba kayimba ata. Wali we chibinja chaba malaya nga mwe mwava kumula mwa. Kayimomu sanja ve natiyama. Na ye wali wajio kutambu ze bigere okuve Saudi paka Uganda. Kayima ya kukola chati. Aze nkubulira. Wagenda kukola manyina kuyo. We kulakulanye tutumbule byobulimi byobulambuzi bya Uganda muve mukuvuma abantu. Kayima ya kukola chati.
Aliyeyo mbwa wehita. Na yomula kukatona. Nze nyige peso. Tambuze kubigere paka Uganda. Nze nkubulira. Muda mkufola bantu. Biaba tuwalebweru mwabye na bida. Mwaleka wano famile naku. Mulieyo mvu mabantu na abandi bayambi. Mwefuraba tegere nyobole chema. Buza Donasia. Adda na kavera kampale wano. Ne? Donasia. Yaba. Kambulaka. Simu ya filu, ekolo mugugu kwa filu, ebyo byo naba, te wali chini, situ ye ya badena yu. Gama kwa labatia. Ayayayaya, nate muaba de chiche, entebe nunji, zine zine masa, bamuge di situ wapi, nti muna yetu, bino tetubikole na di situ yoku bifuna, tuba muzikirizu, yuwa yetu tetubimanyi. Uchegede? Bala ba yuba tayina nti nze sirina akimmere nti owayendetera omuchere ne sukari nkwawulire nkwawulire ku mama kye yampa atafuna lisiti yaguze sente bale amanyi abantu abamu betukolera ba audience ya njawulo mulimu abali ye Uganda mulimu abali mu Europe abali mu Arab Emirates bo bayinza okuba bamanyi donasi ya chichali ekitufu Donasia yagenda atya era yatandika atya gwoganti yavadde atya kubala ba mutwala kukola bwakadama Munyumba ya Muarabu. Ni oru wakuba abantu wabamu kategori zimu tezisobola kukola. Bino tubi yogira gema zima. Mubade wanonga mulibana kuu. Na otu kogena mukamba. Niba kutuwari kubwa meidi. Umuarabu wakutade musente. Munyumba yeto nywe demu. Gwenuka kangende neyize bwelu. Ano chiba kugamba. Toma nyabi chibi baitamu. Ati katika nkubulile. Bobo inacho itamu munyumba ya Muarabu. Kankubulile. Wadi waba ina challenges baitamu. Na ye nambe singe ya ba na Uganda ulwarelo agenda mchiyumba chomorabu. Nenga chumani tize sigenda kukola mu. To inacho tugambe. Era baba dene challenges obalaba agamanzo kuyingiro bwa malaya kankomewa na Uganda. Wadi uo mwana mazo mwaka wabweru nga kugamanti bali bambonya abonya. Wadi uo abatolose chigende rilinga batolose kola bwa malaya bweru. Abafunye challenges abafunye vizibu jebali. Neba maliriza bagenze ku polisi ku embassy na ku offices. Na kama nzo kukuingira mchibi kanzireyo e Uganda. Neku bagame nti waruwa ingiro buwa malaya by mistake. Ngata yali malaya Uganda. Atache agara agenda ku polisi. Polisi ne muno nyeze chokunda. Ubane ba mchusize nyumba. Siku nonya donasi. Siku gama nti ababana abeda mnyumba na akola nokola. Mwezi gumue bidi esatu mukaga na weza sente za wabadoniasi yoku motorosa. Usigide. So mumbere yonze nzikiriza nti okubona abona jekulie bweru. Ne waliwo n'abagenda ebweru nga tebalina mulamwa gwa kola ng'oli agenze ku joininga bikosi bikyamu. Babulirana ku kisaawe kati. Omutikka bulungi n'omutuuse Saudi n'akwatagana ne be ya pulaninga nabo. Osigira, naye nga bakutaddemu sente nyingi kuva ku passport. Omuli akuteereddemu visa, akuteereddemu eya tiketi. Gwe tobivali huinza abantu bakolera oso. Maisenta abalabu ze bateka mba na Uganda. Kati donasi ya iba mtegira batia. Njagala kone kitinga abantu bano bongero tegira ni gwe tuogira ko. Akone kitinga atia na abana bana. Atuka atio abana bano kutani kumutegira. Okubera ngu ya yesevi. Yali ya gunjao. Yali ya gunjao. Echo kutolo sabana. Business ya bwe. Ino yo bawe. Nga obaweleza mese ni bagambo kutolo zoli wandindi riadi. Riadi katugenda kutuwayo 1,500,000 tukunona au. Otegere mbere yo limeka tuweyo milioni musanvu. Katumwa nabera mu nyumba nakole miezi je musanvu naji kunganya naji waba donasia. Rubajjo muto rusasente za ino kubana gwo mugugu. Katuleba kuba kuyamba nga abadde ayamba buyambi bantu. Kijja kityanga asose kubasoroza. Namukwata namufunire nyumba zino ezabamenye ba mateeka. Kubanga oyinzo kumbula donasia ina capacity che yinzo gamba ku Muarabu nga naye yenyine ali mbumenye bwa mateeka. Akutwala mu nyumba zaba na abantu abatakirizibwa kubera na bakozi Urusi yaina ko mukozi government ne mujjako license ya mukoze saya mota kati naberawo nga yagabira abantu aba abantu government bejjako license Umukozi wa mota wa mutulugunya wakolotya ne bajis counseling ngagwe yokubera ne domestic waka tomusobola toina muchala Utegera, kati na kutuwala yo, bwa kutuwala yo mbano mabla, kati oline bwa gala o geti ye, teri yako mayinti, joline donasi ya tainacha kumukola. Gumanya bana bamekaba buli demo ezo system, ti yatoroka munyumba, te yadda mukula bibwa. Ngaba mutuwala mbantu bachamu. So, butuwa gira kumubi donasi ya, temuloza ntuja kuja tuseke, tubade tuchagala dewa no, iranchi rina momo kono, guayagala ndope wa katonda.
tulina okulwana okulongoosa omulimu guno akola obulungi asigale ng'asaavinga. Gwe eyayingiza bizinensi mu bannayuganda baagenda ebituufu okukola nga tolina ky'ogattako okuleka okubanyagulula. Ojja kudda wano waliwo anaatera otambuza ebigere. Okikube kuva Saudi paka Uganda. Ndoza otutwongedde connecting obulungi n'abantu abali netagamba ntugenda kolera abantu bawano bokabokomayo waliwo abantu abali mu USA abali mu atera okungamba naye oyo gwokonyeko nga tetuconnectinze naye so obawadde ekifaananyi ekituufu. Yeah, kati now lwaki this time kubanze nali njogeddeko ne Donasia ku allegation izo nazone ezali zigenda mu maaso n'azeegaana okutunda abaana mu bwamalaaya okubajja kwa sente nga tibana bakutoloka ebyo nabyo naye abyegaana. Kati kankubuulire bonna Donasia bayita bamalaaya abamanyi bulungi era kugamba ye yabatolusa ne passporti zaabwe bonna bagamba passport yazina bakola bwamalaaya era yaabo balangira yategeera ati era passport yazifuna atya. Abantu babajja makuba amatuufu kampani ekututte kolera mu nnyumba ya Muwarabu oli ye nakusenda sena n'obugamba eno tufuna bwezi ti eno tufuna bwezi ti balina ebiyumba byabwe bakuteekamu okukufera naye ng'osoose kuba wa miliyoni musa miliyoni ssatu miliyoni ttaano bwe bamala okukufulumya bwe bati olwo n'otuuka n'oyingira mu katemba waabwe okisegeera. So abawala bano bafuuse stranded afuta okubatolosa takyasobola kudda mu kampani takyalina gy'adda n'ebiwandiiko tabiina oluusi yabireka mu nnyumba ya Muwarabu olwo nga talina bwasavayivinga ku ddungo okuleka oyingira obwamalaaya. Ensonga lwaki bamalaaya gye bali bangi abo bonna be walabye ku pate n'abalala bonna abeetunda Saudi be bawala bano ne gurupu y'abavubuka bano eyagufuula bizinensi tukutolosa otuwe ssente tubeere awo nga baba ferera awo okitegeera. Oyo omunna mumaze adda wano eriyo abalala bajja okuddira ku bigere nga weetisse n'omugugu gwo omanyi okwetiko sijja ku nina gwe sitajja kuganya kulinnya nnyonyi. Aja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 j
Donasia, mukasera kano, abamu bamuwagira, abamu tebamuwagira. Kadeka. Kakati. Kadeka. Banne bamuvamu batya. Kadeka. Taina munne ya muvudde mubuza Kayanja wa muvudde motya. Kati ate munne Kyayinza muvamu adde wa. Aina banne bamuwagira. Embase twaji. Tana jajja mchiala mama. Embase twaji reporting na tuchigamba. This is a business one. Abala bwe basalawo batuteke mwaka sente. However much nti mukirabange HB ne kijunye nawo ba donors ye mwe bayito kutuka ko dongo. Hee, mulimu abavayo ne bagamba tumuba wanongo oli mwavu ngoli munaku. Noga kangende mu company ngendere ku byobwerere Saudi. Mwalabu nakuteka mwaka sente ke tubere bagumikiriza tukole tusavinge tuzeye kisinga. Nayo tuse ovude mu contract. Contract jyota ate kamuwa de center ya jiteka mu center rooza atia. Chovati na amateka gagenda gagunji wawa gaba nyigiriza gatia. Kati ngu kutoro koru wale runga baku kuteke Saudi. Miakeji josoko kusavinga. Josoko kusavinga. Nerusi wadu wababade batoro kanga baine bizibu ebye njawulo. Na yuru okubante mugu fude mugano. Buli averi na abala temumala na kukula tomala na kufuna chizibu chona. Okupango bupanzi nola bolinga tebamu kubye tebako zaichi. Nena afurumi ensawo ye na agenda anga kasasi yo na apuluka. Nena kwa na katambi juza ho. Eee. Soka nateka yu kasasi yo nateka yu najia yu chivera. Moto kaneje yama njini netegele keka. Na yu nina nakola chi. Eee. Nekwe bagama ntwe waliwe ya liyamu gobo kuduka. Osege waliwe ababipango bupanzi. Kati kuna gufuse mugano. Rukwa waliwe abachifuna mu. Abasoroza abana bano. Bone bad gufula mugano ne batorosanga abana bano kati lyafuse teko kukwatango torose myaka eji josoko kusavinga kati donasi yagenda muchi kati olwalero donasi yatetwagala yalu eyo nnyo mpapula tujja kuzikola ko mangu tetwagala chipiku lwa Saudi oyo na bagambo bagenda ko moteka wano tajjana kutula ko nnyonyi adira muyami gugu etokota toyenza kumanyira bana Uganda teyenza tugenda kucheyo kola tewefula tegera nyo mwana navu mabuli omuno ojajjata agenda kudda ngolinge yafuna obutuze alimu tekateka okusinzira ku golf ne Saudi tewali option iyo nayenna teyenza kubera anti abandi muwolereza fenai towa mujeke engalo towa mujeke engalo Donasi adenido ya mundo.
Royanga mujawa. Royanga mujawa. Friendship. Bino byetukwa tanga roganda kati muganda ngi nyambo bedere wo mwano. Yo munaku mama wetu mainta ata munaku avude wanonga munakwa. Tanda kutana nchacha katali bulungi. Tanda kutana nchacha kumugwa ku kigere mwatadde. Asokabere yoko. Naye obute umozako buli lunaku adda mu chetete tutagala beremu. Ne tukiriza anti azikozese. Ibanga lya kimazemu ekyo. Ezebi gambo. Bage ndoku muza. Wakalabo mu. Ezebi gambo zaba dazi kozi. Yani kukubani wana inawe investments. Nga ziruwa. Sia. Bage nama beda nechikumi kwa hata anezi za milioni bili chitundu. Abata andisendo ya wajirina. Nibado kone babu ukula. Abata akula mulimuchi. Omuntu atakulaga mulimugu okola. Muba lirotia investments. Yangamba abaana abo abagamba nti engeji mubadde mudduse tugenda abasasuza miliyoni emu emyezi mukaaga. Miliyoni emu emyezi mukaaga n'addamu n'asasula miliyoni emu emyezi kati ze miliyoni bbiri we basula accommodation. Naye nga tasula nawo gw'osasulawo naye nga tosulawo abagenze ku mulimu atasulawo atya. Olaba obubbi bwa donasia. Tabafunira mirimu. Ate n'abasasuza we basula ng'asula wa mukama awe miliyoni emu buli mwezi. Uwa, ati kufuni domu ni mwosula mitana na inye ato inoguza sula. Walisiwaleleza donasia, na yo gira kona ye about this allegation. Alwe msila ujukidi ino saga ya akubili. Mkwami ya saga ya soka sima ya juwa na atia. Na muoni ngedawe nalimodiza. Na awe yasima tuka. Yasima tuka. This time round, kusinzira kuchenda waga maizo kunda. Si nkugamba sibagamba nkugamba donasi ya agenda kudda wano tunulao goluita ruto oluita ruto naye kyensa baba na Uganda bwaba yakuvuma emisango tujisonyiwe cheyo kinenge je kivugamba nyina fe speed tumusonyiwe aleme kubera na mugugu gwa kibi ate na misango mukoti nti yavola oba yavuma so tumusonyiwe kino chokache tumubabonerereza kimala tituyinza kumujja mu rusuku wedeni ade wadda wanena abasolo kugenda mu nsendala obebe ebya deportation yino ka kumulundi guliye miyaka jiringa to inanso ya Arabu josobola kudda mukubanga amawanga ga Arabu gayi no mukago gugagatta okwegoba mu abantu abachamu ngabobera ne bani ya Saudi togenda kata togenda wanega ya ukana. Kati osobola kuyingira amawanga amalala. Osobola kulemiresa bino. Nogende kata. Nogenda wa. Sobola kati chachiri open yogenda. Saudi yoka joto sobola kudda. Naye ate kiba kiswazamu. Omusiraamu okugoba mu nsi erimu ijja. Okugoba mu nsi gye baziika Nabi Muhammad. Aro. Sebo kiba ki. Bakugobye muguru. Asi yaba mugobye muguru ndi wanotodanga notundo kuguru munsi muguru cha ngamba te kibanga mwana abada tundo kuguru emeka joma nyide dalatu wano mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wagalamide binoga kankole webikoro bero. Naye abana Uganda bandange temwewummuzaako. Gwe ne muguru. Ensi yenyini ezuubize Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wagalamide gwe noga nti bandange wano ntundawo byange. Badai. Leero nno tuyinza obutagenda wala nnyo olw'ensonga nti eno ebadde story nnene ku side eno. Made nze confirminga. Mwanze bampereza amaloboozi na Calvin alinde muwalawe. Kokwe airport toberewo. Ababagane nde muwala mpapula faba zikola ko wano. Sigini chebulagiye mu mukuru achali mu rumu lajja. Na muteredde ko ne transport. Mbaga ozirabye ezo meziri mekanti kamwa abiri. Tuka ku office ontere ko mukono mfaire yeze. Kwe airport toge na bilawo. Nganno na chibamu ndetera wato. Wano oruga omwana manyoruga orugo omwana yarukoze da yaruterede ko ne fenduliza mbak
belated birthday. A birthday la kwanti lozangena jigata mune yangi keke je. We yangi yancha. Kati e yangi we yancha. Tugenda kola keki bajja jireta tujaji salawa no za next week inaba tuze tujigaste wam tupulize wam ata wamu bo kitegeje banga enchanye na celebrating akwe yongereyo wobola bajendi yonna womanya nti oja nzije uwo wana we na chama nche wagatta ku najikoze olwo kujukira ebibi mwata asamo bizimuze ali sibanga ko sikwatibwanga ko sibanga ko musango gonda gonna mwali munta asakuguna omulundi chechitu kale. Kuna kutuanesi yange Uganda, takumira mpira abankumire.